kuba kufuna tukina motoke era Alex biba tuyamba bajja batusula batanza nga tuwadde nnyo wano Sharing breakfast with the president. President are sharing a call. Breakfast now, Navano. A bizarre popular Zamberachi. Amunya Yola. Thank you.
Captain. Mama, hey. Look how funny that you go for chai. Why? Oh no, that's funny chai. President agezaako okwetegereza embeera nga bw'eri y'abaana bano nga balya. Omukulembeze w'eggwanga kye bayita okubeera from the source. Kazaako okumanya embeera nga bw'eri. It's so touching. Birthday y'omukulembeze w'eggwanga. Ya mama, mama enjo ya mama. Oyo wuyo, eso ni ya, yongo, yoyo. Kata atodia ya baso, wanafu. Breakfast president emulemye n'okumulema. Kiwaita okubeera life from the royalty. Omukulembeze ng'omanya abantu embeera gye bayitamu. Omukulembeze ng'omanya embeera abantu gye bayitamu. Just imagine the president alowooza ki bw'alaba ebyo. Alowooza ki? Charles. President, what have been better than Chichi Murichoroza?
And why did you decide to share your birthday with these people? No, chino chino kujukizan fena tuli bantu. Avamu katunda tuwa advantage wanaba wa disadvantage.